Alien Skin yayimbe nyimba ze naye ngati zina tutumu uyavayo paraso na basirapu olwa sympathy y'abantu Alien Skin na Rising anafuuka superstar n'amera amalala n'alowooza akikoze ife ng'abantu abamu tukimanyi nti buli muntu wafuuka star amalala gajjirako nze era ndi omu ku bantu abayimirira ne Alien Skin ningamba nedda buli star abeera n'amalala buli kyakola kituufu eyo ye style ye yatandika mpola mpola n'atandika mbu ate abaana ba Nuupu buno obwa bwa Nuupu biki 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 nze nga nze timo navayo ne muyira w'omubiri neŋŋamba nedda Alien Skin waddemu okwogera nga bw'ayagala bano si be bamumeekinga saagala mumweteekeko ne muyira w'omubiri kozi nze mu bwongo bwange nalowooza aseeredde olulimi kozi fena fenna ng'abantu aboogera abasiba kuzilaivu tukola ensobi naiwo w'omubiri nga mmanyi nti omusajja akikoze mu nsobi olyawo n'atandika bobwa ntompa bichansi byo sibyagala oli mutima neŋŋamba ekitegeeza neeri tiyali misiteeke kati olwazeeko n'ayogerera ddala ebisembayo mwenna mwabira besijja biddambiriza mukamwa yeetegeera nti omusajja yali tasaaga yali ali mu mannyooli nze nga nze timusaabira mubega waabi tubifaanana bwe biti nedda se sisobola Alien kye yakoze tubayite okwekwata ku bisubi Alien Skin yakimanya music we abadde akkiri ndowooza okuva ku limba lwa pate abadde talinawo oluyimba zonna azikubi kibeekewo wagawagawaga obwezi azikubi ennyimba zirina mukaaga musanvu naye nga zeeyo zigaanye okuyita mu nga ziri ezasooka kati n'akizuula nti buli wakola komenti eziri awo weezitobwezito ng'ayogera ku Bobi Wine afuna atensioni gy'ayagala ku midiya n'asigala ng'akola komenti ze n'asuulayo esooka ne kudibeiti ng'eyo neggwa n'asuulayo eyookubi ne kudibeiti ng'eyo neggwa amazima gali nti omulalu ne weyeyambulira mu katale weyeyambula ogusooka basooka n'agamba mu kiri ekiralu kiikino weyeyambula ogwokubi bakuggirayo kibooko kozi oba tokyali mulalu oba otandise kukola bintu kumanyiira abantu bafujjo Alien Skin this is not good musically oba tokyalina music you need to rethink your strategy okudda okutandika okulooza nti ojja kubuukira nga Bobi Wine olw'okuba nti gwe oyagala okusigala ng'otrendinga it's not good at all kino kyogedde mutima mulungi nze bampita timo I can analyze you that is you kati omanyi nti olinayogera ku Nuupu ng'eno kerere evuga ng'asigalako top 10 top shutter ebyo tebijja kukola ebyo tebijja kukola Edirisa Musuuza kenze ebbanga lye nkulabire siinayo omuntu gwe mmanyi ng'ali omulesi ng'ayise mu ngalo zo nga sita taliiyo n'omukazi yakwegattako nga sita kati omusuule tabakudduka n'agendebwa omusawo agoge mazima edi kenzo abantu nga babigi ayi bandibadde wabalera dda ne bafuuka ekyenjawulo naye bonna abakutokera enkoga ne zifuka kenzo olina omutima omubi ate abantu bajja genda bakuzuula mpola kenzo okoza amanyanga mangi mu nsi mu naye ng'olina engeri gy'obikkulwa abantu abamu ne bakuyirawo omubiri naddala abali mu siteeti kuviyadala mu misango gyeri mu gy'abaddaanizi ku mapeesa paka oba olina engeri gy'obulawo n'obuvuyo bwo kati kenzo watandika federation kozino yali projekiti ya siteeti kwagala kunafuya bayimbi Bobi Wine abeera abagamba mwenge abayimbi mulina amaanyi mangi n'amagezi mangi nine ati mungi nnyo okuba nga mudipendi okwata ati wamu mudipendingire ku sympathy y'omuntu omulala n'otandika okuvulugavuluga ebisongasonga awo abantu batandika okukubamu ebituli federation twakitandika mu mutima mulungi eyo yali project okuva mu state naye kankunyumize nga bonaba federation babasuubizayo akasente basooka nazibasuubiza n'okuba waayo ne basooka ne bawokyayo bamala okuba okyayo tebaddamu kati kezo siteete kyakuwa ssente okwata mu nsawo yo okuyimirizawo federation okategedde
yeyo government. Walio inabi ukula. Gato jetaga. Kate sawe. Bamazo kutekamo amuziwe. What's next? Eddie Kenzo. Federation. Aniaji funding. If it is funded, are the funds coming anymore? And for how long is it going to be funded? Musuzi. Ngokuba kumutwe. Ngokuba kumutwe. Awa imbi luliba alio yunye omwa milioni ezezo. Awa imbi insamvu. 70 people ule munga ufunye milioni tano na baja ze yabawo. Ze milioni bisatu mwa tano. Who is accountable for all this money? Is this taxpayers' money? Eddie Kenzo. Federation kari kawani. Chunache kareta kari kaze kunafuya. Nika taka kawani. Na koke kasera kakome. Eddie Kenzo sit down. Eddie Kenzo sit down. Abantu banji bayi ingirile bintu yibatamanyi ikomo tuna maguru. Olina ingirile chintunga tama inti bachitandi sebatia. Chigenda kugwerawa. Banji wekanga wabitu alidemu nobula munno. Kubanga government ya Uganda tesaga. Ekuteka mudiru na ujikolida bie ya gala. Wabula singo misinga mkatono nyo. Baino kutuwa lirobula mubo. Kubanga oleme kubalo okumanti wakule ebintu ebyo. We unye. Ntiaba imbi banji nyo. Bali bakwatagana na His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bano government uroku tiyo kunji. Neema nyanti Kyagulanyi Ssentamu yali muyimbi. Na ye yavayo ya mfoki daka inja mungato. Kyagulanyi Ssentamu tugezaako mulwana. Na ata aba imbi bakwatagana na ye. Wacha inzo kufubu tukayo muyimbi omulala na Ameruka. Era na ena akole chintu chechimu nga Kyagulanyi Ssentamu chiyakola. Atena abonya abonya omwana. Nanti jukira nti Museveni era tekira tekira mwana we. Ngagama ndi ye wafira kuntebe. Omwana we yagenda okujikwata. Kyagulanyi Ssentamu azuzu mbiza muzeyi. Na kati omutwe gukyamuluma ye buze chokole la Robert Kyagulanyi tachiraba. Chavaga mantikara nkwataba yimbi bana abato. Nange mbanyigire munkwawa zange. Waleme kuvayo muntu watutumu. Atana atawanya omwana nga ebiseera bye bituuse. Bwato yabatera federation nti beegattire wamu. Babeerenga batwala ebirowoozo byabwe mu State House. Babayamba okubateerangamu ensimbi. Beekulaakulanye ng'abayimbi. Tebaamanya nti babattira bitone byabwe eby'okuyimba. Jukira nti abayimbi ebiseera ebisinga babaddewo nga beerandiza bokka. Tebabaako obuyambi bwa gavumenti. Wabula okuyiiya obuyiiya ne bategeka ebivulu. Bannayuganda ne bagenda ne babawagira. Era abayimbi bangi bagagga bakoze ensimbi zaabwe mu music. Ne weebuuze nti bano ki ekyaba bagudde okugenda beegatte emikono gya gavumenti nti ebayambe. Ani akuliddemu ekintu kino eky'okugenda mu State House eyamba abayimbi. Tujjukira bulungi nti Bebe Kulu yali muyimbi omusajja ow'amaanyi. Era ng'ayimba ne ba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ng'akyali Bobi Wine omuyimbi. Bajjoze kamiliyoni nga be basajja abatanyigirwa mu nnoga mu music. Kyewuunyisa nti Bebe Kulu erinnya lye yakola ebiseera ebyo na kati lyakyaliako naye takyalinawo music gw'asobola kulyako. Ye bwadda mu nsawo za state nga lwagadde ekyokulya kisaba State House yaleeta ekirowoozo kino nalaba nti ye music yamuggwako. Wabula alina okusigala nga yeeyimirizaawo ng'omuntu. Alina ekyokkola kuyita bayimbi banne nti beegatte bakole federation. Si ye yajjayo mutwe olw'okuba yali muyimbi amanyikiddwa nti yolwedde akolera State House. Yanoonya omuyimbi omututumufu n'amuleeta akulembere ekintu kyabwe. Yalonda Eddie Lisa Musuuza abangi gwe bayita Eddie Kenzo. Eddie Kenzo wavaayo okulembera ekintu kino ekya federation. Teyamanya akitandikidde wa, kigenda kugwerawa. Kasita yawulira mu nti State House egenda tufandinganga. Ekyo ye yasanyukirawo n'agamba oo kye twetaaga ke kasente. Eddie Kenzo yali musajja akuba ebivulu bye ne bibooga. Eddie Kenzo yali musajja omututumufu bannayuganda gwe baagala ennyo. Ng'era waakwena n'akuba ekivulu bannayuganda tebalema kumuwagira mu mbeera gye yalimu. Wabula n'avaayo n'abuukira ekintu kino eky'okwagala okulya ssente ez'amangu. Nga tamanyi nti kyabuukidde abuukidde ekigaali ekigenda okumutomeza. Olunaku olwaleero owulira ebivuddemu nti babasuubiza ensimbi era ne babawaako akatonotono ne bamala okuzirya. Mu kumala okuzirya tebakyabateekamu wadde ekikumi. Kyannaku nti federation erina okusigala ng'egenda mu maaso. Bebe Kulu yali ddiira eyaleeta ekintu kino akyebalamya kiri bbali. Era ye emirimu gy'asigadde agenda maaso n'okugikola egya state.
era omusaala asasulwa buli mwezi sente ze zijja ku akawunti ye. Eddie Kenzo gwe batomeza ne bamukimukwasa era nga yakiriidinga olwaleero ne bakwine Shiba. Bali awo batoba n'ekintu kyabwe beebuuza nti tukisuulewo oba tugende nakyo mu maaso. Ogenda nakyo mu maaso mulina okusigala nga muteekamu ensimbi. State zeta kyabawa bakozesa zaabwe. Mu kukisuulawo bagamba nti bwe tukisuulawo kigenda tulabisa mu bannayuganda ate n'abantu forcing okutandika ekintu kino. Batutaddeko amaaso bwe tukisuulirawo akabi kaba katujjidde. Kati beebuuza ekyokkola. Tebannaba kukitegeera. Nkugambye bwe bakisuulawo yakibatandisa alina ebigendererwa bye byayagala ebitannagguka. Bwe bakisuulawo ajja kumanya babuuse era ajja kulonda abakulembera ekintu kino abakoleko obulabe. Obulabe bw'abakolako si kuba kuba mbooko, si kubakwata kubasiba mu makomera, oyo ebibonerezo bye kuba kusaanyawo obulamu bwo. Kati beebuuza ekyokkola kibasobedde. Munnayuganda nga tonnaba kuyingirira kintu wadde oli akuleetedde ddiiru ya ssente n'akusomeramu nti efuna kiralu, sooka otuule wansi ofumiitirize ng'okozesa omutwe gwo. Mbadde ne bizinensi yange ng'ennyingiriza akatonotono naye tekabadde eka akabanjako. Bwe nayingira ddiiru eno efuna ekiralu gye bansomedde eneeba ya mirembe, tegenda kundeetera bizibu esaanyewo n'akatono k'ensangiddwa nga nnina. Nkugambye nti Eddie Kenzo yali musajja yalina ensimbi ze era ng'azikuba mbivvulu. Naye olwaleero kati akwata kuzize n'ateeka mu banne. Federation esobole okutambula, okutaasa erinnya lyabwe nga Federation gye batandikawo, n'okutaasa obulamu nti abantu forcing okutandika ekintu kino balina ebiruubirirwa bye tutannaba kutuukako. Kati eyo ye Uganda. Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'abalabula nti temutunda myoyo gyammwe, ekitone kyammwe ku mbadde mulya. Yennyininnyini Edirisa Musuuza yavaayo n'amwambalira bubi nnyo n'akyusa ebigambo n'agamba nti otuyise babbeegaazi. Kati olwaleero akakasizza nti ddala Federation we yatandikira twali tulowooza erimu omulamwa, kumbe baali batutandisizza ekintu okutufuula babbeegaazi. We tuddirayo ku luyimba lwa Ronald Mayinja tumala kwekoona ne tujjukira okubuuka. Kati olwaliro balowoozo kibuukamu naye bakyafumiitiriza bwe tukibuukamu kiki ekiddirira.